Hello, hi guys, welcome back to my YouTube channel. Banange mwalimutia, mwalibulonje mwalikiri ya nainga Kasuma yenze aliwo era uwalelo. Kakati, waliwo yambuze chibuzo na gamba singa. What about you guys with this molo mbolo boba zineba tiraba chikoleba tiraba batusaba te omukazi kuntiko. So I'm here to answer your question, my darling. Wambuzi ze chibuze chomu witiwa eviti divu iranga ngenda kuwe iranga unkudamu hey kubanga bambi wali ya bambi nga jari yo aina omukira gwe omukira ogwo bambi mutono tono mu size either gwe nzo kubanga mutini nga muwavu nenga mutini nyo mu size oba wali olio kuwe iranga inanga mumpi mutini laikale nga tegu matiza. Nenga, one thing chenjaga kukwina gamba gamba, ba sweet. Owa mutini, owa munene, owa kampi. Kasta kubera mchira nga guima. The most important thing mchira go kubera nga guima. O mchira gobe kubera nga guima, my darling, owela uli okay. Kasta kubera nga kusoro kubera nga guhadeninga, ne kubera nga guima imamuko, then you're good to go. Umfuna baby? Bukuba nga guima bulungi nyo nga gusobola okubeera nga omukazi oyo bw'ogumuteeka mu atlist abeerako ne kaawulira akali hadi akali hadi okitegeera obeera oli ku safe side. So ngenda kubeera ntandika n'abantu nga abaami nga uyina omukira gw'omutini naye ng'ate mumpi oguzinisiza otya like abakazi gye bali ali naawe agumye naawe naye ng'akakirako kati ate nga kampi kyenjagala weemanyiza okubeera ng'okola okubeera ng'okola kwe kubeera nga odira ekikolwa kyentera okuyita ekyokonkola n'obeera ng'ekifokasingako nnyo nga tonaba kuyingira mukazi wo omukira gwo omukazi wabanga yeebaseewo bulungi bwati omuddako kungulu bw'omudda kungulu n'otandika okubeera nga okwata ku mukira gwaffe guno kubanga gubeera gwetagako an extra hand guba gwetagako obuyambi okitegeera omukira gwo gukwatako n'obeera nga okonkona nga tonaba kubeera nga ogiyingira wano ki kyokola omukazi oli mu kumuyimisa ate n'omukira gwo oli mu kugupreparinga gubeere nga guli ready ogenda okugamba nti kati mbeera ng'akoonako munda nga gukyajinze bwe gukyajinga guwanguwa wanguwa muko okitegeera kati ekintu ekyobeera okola ekyokubeera ng'okonkona omukazi ono ogenda muleetera obukyala bw'okubeera nga butoba bweyongere ku mazzi ate yeyongere okubeera ng'akola ki ng'ayima afa abakazi gye tusinga okubeera nga tunoonya mukazi ali kuyima like wulira that feeling nga wenna oyimye wenna owulira omuntu gwoli naye omufiringa kubanga tekigasa gw'okujja n'oba n'omukazi no pampinga naye nga omukazi gwoli naye tawulira bwagaze tayimye tategeera nabyokola like ali awo zinabaoko wange omala bw'omala ng'ofulumayo no. That's not how things should be done. Banage. Making a sure nti omuntu gw'oli naye ayimye. Era bw'obeera n'omukazi wo. N'obeera n'omukyala wo. Gw'owasa mu bitiibwa. Banage bw'obeera ng'omuzino tozi na buzinyi. Omukazi oyo mubuuze baby oyimye. Owulira obwagazi. Nkuwoomera. Wano w'enkoona owulira otya? Nkyuseemu like beera nga omubuuza gwe tofa ku kyakuzina buzini just no nza okubuuzira buzinabuzina naye nga sina kyempulira it doesn't make sense omufuna yasonga olina akakirako kampi beera ng'okonkona nga tonaba kuyingira omukazi oba oyongera omunnya andi bw'otandika okuzina ozine mumpolampola teweekaka akantu akaako okubeera nga ozina munno naye ng'ozina mumpolampola kayina engeri gye kayimisaamu mukazi beera ng'ozina mumpolampola tanti kaba kati naye bw'oba n'omukazi ng'omukazi oyamanyi okumiima ku mukira n'okaleeta akakira kafaako kuba na mukira by the way sina kakira kasita kabanga kayima nga guyima
kasita omutyaguba nga gwema guba mukira tuba tuguje mu kiti kyakakira noguba mukira kasita gubera nga guyingirayo n'oguzinsa mu mpola mpola goma makyenjagala okole kasita gujja bwe guti miima omiime kasita ogulya nga guyingira bwe guti miima ote afulume omiime ote afulume buli lwomiima omukira oguba ogufiiringa nti ye kati ndi ku musuwa wakitegeera naye omusajja abeera nga akuzina mukazi wa two ten a time kubeera nga omiima ku mukira ogwo like ogufiiringa nti banange omusajja kati anegadde kati anyingidde olina okubeera nga ogumiima bw'ogumiima omusajja agenda kwengera okuyima ate naye obeera omuwa muli mulwala agambe mukazi amiima wakitegeera kati omwami kasita obeera nga omukyala omuzinye omaliriza emikolo gy'otuse ku ntiko gwemu omusajja omukazi ono tomuleka mu suspense kubeera nga yetamaze ddira omukira gwo otandika okubeera ng'okuba omukazi ono akakyabali teri mukira gwuma kakyabali nga mukira ogwo gwoge bayita nti mumpi mutono ogwo nanti aguteekayo bwati ng'okawulira lubanga lulimu like oba tokitegeera nakigenda mu maaso naye ng'oba omukazi oba omuleeta obujiji oba omuleeta obwagazi obw'amaanyi kasita obeera ng'omukira oguteekayo n'obeera nga omukuba ku nkyabali ng'omaze okumuzina ng'emana yeetobye bulungi agenda kuwulira obugumi bw'otalabanga like bwatawulirangako all life onfuna kwadde tipusatu omukira gwo nga mutini ate nga mumpi konkona emmana gizine mu mpola mpola omukazi gw'oli naye alina okukumiima olina okimujjukiza waba atakimanyi kimugamba oba kimuyingiza omugamba le vidiyo zange asobola okubeera ng'ategeera okumiima kyeki ekirala omukazi oyo kasitoma n'omumwezi nolina omukuba ku nkyabali in that nurse okitegeera ya bwotyo bw'obeera olina okubeera nga okikola like omukyala awomerwe omerwe mwezi ne like mubeeraawo nga buli kadde mu emisinga banaye buli kadde nga akulowoozaako maze okumuzina naye nga byomulekedde mutwe mutwalo nga waba tali naawe yagenda tandika okubirowooza kugaba nange omwana oyo zina nzina zina nenyuma zina nenyumirwa tamugamba nti saabagambye banaye mufollowing facebook at my official kasuma official instagram kasuma 69 tiktok kasuma 63 and on youtube tuina youtube channel bili tuina kasuma ne kasuma talk show yonna nteekayo fire muliro ku muliro okitegeera ngenda kubeera nga baterayo omupya buli kadde as usual I'll see you in my next video mubeere bulungi mweraba baba baby.